hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Naye kati Melan, Yes. Webale kujja. Kale. Nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusanga. Long time. Yeah, it has been a while, naye just nina ekibuuzo kimu kyokka kye njagala okukubuuza. Like, wajjeewa obuyinza, eh? Obulumba sisange n'omugamba ebintu bye bamugambye ebyekisiru? Eh. Just kyokka kye njagala okumanya. Kati ebyo bye bimpisizza wano? Yes, ebikuyisizza wano. Nayagadde, nabadde nina bye mugamba era nabimugambye. Naye gwe tolaba nti osusa okuteeka ennyindo zo we zitalina kujja? Eh. 'Cause, I mean, ebyange n'ekifa tebikwatako yadde nno naaka. Gamba walayi nga nze gwe wali oddukira onyumiza ebizibu byo, kati oŋŋamba mbu byali tebinkwatako. Wenamanya kyoli n'enkita. Ndi ki? Ekifaananyi kye nali nkutoleramu si kyoli. Ndi ki? Kati oli Melan. Era oli omuntu gwe simanyi. Eh. Kati sisanga mugambye byakyo, gwe kimanyi asobola obitambuza n'abitwala mu basisita bange. Mwe mumanyi nze namugambye waliwo kye nalimbye? Namugambye ekituufu. Wamusangako mu bwenzi? Iye, ate njogera bye simanyi? Gwe onsinga okumanya Shifa. Kati gwe kyagala ogamba nti onsinga okumanya omukyalo wange? Wansanga ne Shifa, nakusanga ne Shifa. Wansanga naye. Hey, we yakugamba. Wamufuna tuli ffenna. Kikambwe era ddala abaagalana. Kale aha, kati oyagala kukola ki? Ngenda kusaba ekintu kimu. Lekera awo okuteeka ennyindo zo bwe zitalina kujja. Kingenda okukusaba kyokka. Sirina kye nakoze, just nayogedde. I was concerned nenjogera ekintu ekyabadde ekituufu. Kati awo nakoze eki? Aa, kale biveemu, tonyamba, nze ngenda kubyemalira. Sikuyamba, nze nyamba best friend wange Shifa. I'm not helping, nze nyamba best friend wange. Ndowooza wawulira bino agenda sanyuka. Simanyi, nze kyemmanyi, what I did was right. Melani, kaakati nali nakuleka nga nina n'obudde obukubira essimu ne twogera kyonna kyonna kye tuba twogedde, naye kati ngenda kusaba ekintu ekya Shifa, mwesonyiwa, toddamu mwogerako wali eri muntu yenna, nange nesonyiwa, toddamu ku Kati gwe oŋŋaane mukwano gwange? Anti mukyala wange. Nange mukwano gwange. Kati omukwano gwo naye sikyagwagala, era nsobola omugamba essaawa zino kyemugamba kyasobola okukola. Essaawa oli mu kuseka, naye ndi serious, by the Nange way. ndi serious kubanga bisesa. Gwe oŋŋaane mukwano gwange? Mukyala wange nsobola omugaana kyonna kyenjagala omugaana. Ngezaako. Soligenda kukola ekintu ekya beera bibyo. Naffe tuleke tubeere byaffe. Tonoonya, sikunoonya, tomunoonya, tagenda kunoonya, period. Kati mbu onyiize nnyo. Nze nkubuulidde, mere nebintu byokola bya kisiru. Oli sister wange, muto wange, otandika otya omugambe ebyo ebintu by'ekisiru? Nze tebyabadde this serious, ebintu byabadde just byakusaaga nga njogerako bwe. Lwaki tewankubidde nongamba nga ogenda kukubira sister Kale I'm wange omulala? sorry, I'm sorry, bansonyiwe. Yakadde omuziza mu bintu by'ekisiru. I'm sorry, I'm sorry, nsaba kunsonyiwa. Manya wookoma, nze It's nkubuulidde. okay. Kati ng'ogenze bugenzi na Kyuba ekyo ekigenda mu maaso? Tewali, mwami James. Ne Shuba, okimanyi nti olimbamu? Ate ntya, mwami James? Toli muntu wa mazima. Toli muntu wa mazima. Twateesa bulungi nnyo, nenkuyirawo omubiri ewaka wano. Buli kaseera baagala oveewo ogende, nze nembagamba naye osooke muleke yasooke yeetereeze. Wiiki gye wasaba yaggwako dda, ennaku zaggwayo. Lwaki totambula n'omuviira n'ensigaza emirembe? Bambi, mu bulungi, nkusaba busabi. Mwami Jembe, ekyo kyekikumazeeko emirembe? Kimpeddeko, kubanga ninga ate nze kati ninga nze mulimba. Actually nze bulijjo nninda ggwe oŋŋambe nti Kyube, tambula ove maka gange, kubanga mwami Jemba oli mwami wange, najja wano. Nali mwami wo, siri mwami wo. Bulijjo ninze nkugambe. Lwaki olinda nze nkugambe? Gwe ngaomuntu eyasaba naye nkugambe ennaku 7 neziggwako, tuyingira mu nnaku ena, tuyingira mu ndala. Tosobola kwebuuza nga nti waayo omusajja kamuviire mu maka ge. Kati mwami Jemba, oyagala ndagewo? Gwomanyi. At least mpangisizaayo, oŋŋambe nti oba kale Kyube, beera wano eno. Kati nze oyagala ndage? Oyagala ŋŋende mu nsi endi? Okupangisizaayo nga omwezi gwe naba nkupangisiza gunaggwayo, ani anasasula oguddako? Mwami Jemba. Ntya? Gwe kukola nti omusajja ono kamumwesonyiwe, tewaliwo nakigenda mu maaso, kubanga olabika wajja ng'okomyewo nga pulaani zo ndala nnyo ezaali zikuleese ze saategeera. Pulaani zo zigaanye, zigaanye, tewali kigenda mu maaso nze naawe wakati waffe. Lwaki tondeka n'ogenda? Mwami Jemba, kale tuteese, at least onfunireyo ekyokukola. Nti Shuberabayo, ekyokukola kitya? Omulimu. Kati ngenda kubeerawo ntya, mwami Jemba? Oli kungobaganya wabweru, ngenda kubeerawo ntya? Wabeerangawo otya nga tonansanga? Mwami Jemba, nali nkola era gwe wanzija ku mulimu gwange. Nze nali nvudde e Saudi nga ndayidde okuddamu ofumbirwa omusajja. Mwami Jemba, nonzija ku mulimu gwange n'ogamba ogenda kumbirirawo. Kati nkufunye restaurant endala kuva kuwa omulimu oyagala nginoonye? Nina mikwano gyange, nsobola bakubira omuntu n'akumpeera omulimu. Matendo Restaurant, mukubira n'akuwa omulimu. Mwami Jemba, nze sifuddeeyo, kasita onfunirawo ew'okubeera, nonsasulirayo emyezi oba nga 6, nonfunira n'omulimu. 6? Gwe nga tolinawo wadde n'ogumu, lwaki nze nga okusasulira 6? Laba, kyangu nnyo. Oli mwami wange, mwami Jemba. Wabula tonneesibako, Shubi, lekerawo kunneesibako. Kati ekisookera ddala, nkubuulidde wano, nkukooyeewo. Mukazi wange yakukoowa dda, nze mbadde nkuzibiikirire, nkukuumiddewo. Baganda bange, bannyinaze bonna bakukoowa dda. Maama wange takwagala wano. Kakati amaka bw'ogeesiramu nga mu mbeera efaanana bwetyo, obeera ogenda kuwangaalawo? Mwami Lwaki Jemba, tolowooza ng'omuntu omukulu? Gwe toli musajja, famire yekusalirawo? Nawe olina okwesalirawo ng'omusajja, n'oyimirira n'ogamba nti ye kino kino. N'abantu bange mbawa ekitiibwa, kubanga buli kimu ekiri ekyakutuukako, Shube, gwe wakyereetera, si bwe kiri? Gwe tosonyiwa? Ntya? Mwami Jemba, let bygones be bygones, tutambule tutandike Okusonyiwa olugendo. ntya? Gwoza omuntu omukola ebintu n'abyerabira just in a flash. Bwaki byonna byewankoloza sibijjukira? Nsaba kunsonyiwa, naye neetonda emirundi emeka? Nawasa, nina omukazi omulala mwali, okitegedde? Nina omukazi omulala, Shube, sikyakwetaaga. Ogenda kukwata ekkubo onviire. Kati ate mbadde saagala byakuswaza, naye olunaku olwayo luno olulaba, tulaba nti obudde bwakakya. Bwe ziwera ssaawa 10 nga tonnava wano, ngenda kuleetera poliisi. Ogenda kuvaawo na bakanyama bagenda kukwata bakutwale, simanyi gye banaakusuula. Mbadde saagala kukola mawulire ku kitundu kino, naye bw'oba nga osazeewo kwesiba mu nnyumba yange, wekkatewo bwe pu nga bwe wajja, ngenda tugenda kukola amawulire. Nze nkubuulidde, bwebeera mugezi, kwata bukwasi kkubo otambule onviirire. Kyenkusaba mu bulungi, omuzannyo gwaweddewo, tutegerekese. Kale ssebo. Webale. Nyabo. Bw'obadde tondabye, Nkulabye. Guyita buyisi otyo gw'otikuwanga. Kati gwe ssebo Semwanga, obadde oyagala gamba ki? Aa, maama, newankubadde tolina mpisa, naye sebo tomala gajja otukuwanga. Semwanga, wantama. Ah, nange sikwagala. Byonna biivi, nange sikwagala. Ge mazima. Just wantamye butami nti ate kati emisango gye wagenda okola ate wayongeddeko mirala. Tokanula amaaso, byenkugamba obitegeera. Tomanyi byebakoze. Yogera omale, nkoze ki? Kisa wange mwamukoze ki? Namukoze ki? Mwe mumusanga ne mumukuba, ssebo. Ani yamukuba? Si gwe Jonavi. Kati bwe naamukuba? Kati kankubulira ekintu kimu. Ffe waffe bannyinaze twabakuza tebakubwako, tebagambwako, tebabamanyiira. Byonna bino njagala ojja ennyindo zo otalina nnyo ziteeka, oziteeke mu bikwatako. Naye mmwe, gwe Semwanga, Jemba mwamufuula ki? Amaka gago gateredde? Jemba mwana wa nnyoko. Amaka ago gateredde? Jemba mwana wa nnyoko. Kani kali ku liiso lyate notunulirako omulala. Kati njagala nkubuulire. Asemwanga, wantama kwetega bubi. Ebya Jemba. Weetegera nnyo ku bikomera ebitategerekeka. Ate nakugamba, woba onkwana ampa ssente, tonzizanga kuyita eno bali bali ompise. Naawe okimanyi osaba mukwano. Yogera, oyina mmeka? Sirina mukwano gwe nkwagaza, wabula njagala okugamba ekintu kimu. Mu byonna byokola, byonna bikola, ebeera ne bashube baani, wesonyiwe sister wange. Kuddamu yadde n'omusongamu okwo. Kanaddamu n'angamba nti wamusonzeemu. Olaba bye mutakayireeyo kwabo. Ogenda kola? Ojja kulaba akanvaamu. Hai! Kati naye mugambe kaddamu n'ayingirira kyume bwati nti yesonyiwa amaka ga Jemba, mugenda kuntegeera akanvaamu. Gwe gayo amaka gago. Kwegamba tolaba nti ffenna tuli kulwana ntalo ezitatukwatako? Aa, gali gankwatako, oli muganda wange. Nange oli mukwano gwange. Ati kati gwe ne mukwano gwo, kati simanyi wanaavaayo ne tumugoba eri makati, kuba ngenda mumuggyayo. Bwe mwamugoba? Ekyo kiwulire. Bwe mwamugoba? Aa. Teyalya, teyaddayo, mugenda ba mukoze kyama yiyayo ekirala. Kati wuliriza. Yiyayo. Wenkwatira ekkubo nentuuka eyo nemugobayo nti nsazeewo mugoba, simanyi naye gyogenda kulya, kuba oliira ku ye. Ekyo buli omu akimanyi. Gwe Sema, otegeera bulungi? Wena ndabeko nga ndi ewammwe, mumaze ebbanga ki nga tondabayo? Okulyayo kitegeeza nti Sirya. Sente azijeri nazireetera. Sente kize Naye kati ngenda mugobayo nawe. Kati oba tumye abalina sente nga naye ne muganda wo mufaayo nga musimba layini, mujja musotya. Munaffe tujjidde mbagagga kwagala na tulina sente. Aa, gali just maka kyuba era tafumba nti lwakuba mulina sente. Just ayagala omusajja we, ate ekisinga okunyumira n'omusajja ayagala mukazi we. Naye mmwe baganda b'omusajja mufuuse ekizibu. Biri birambo kiri simanyi kiva bweru, kitunuulira ddala nga bava e Masaka. Abava wamwe bweru bafaanana batyo. Kati goloza omusinga kya oyo Nze ati ndi wano, nze ndi wano ku musana, naye mutwalamu omuntu ava Bulaaya atunula nga abeera eri ekabula soke. Kati oyo ava Bulaaya wawe, ate bangaye teyazzemu yadde n'ekikumi, ate alina sente ayogera. Eh. Njakomuko. Kati gwe bakuyita omukazi, mukwateko. Ate ogenda kola ki? Weyongere. Sigenda Bakuyita kugenda. Ate omukazi, weŋŋaana. mukwateko, sigalawo. Obadde teweeteze bubi. Naye obuzibu tojjaako galubindi. Sobola kwete. Jjako balaba amaaso bakazi banakulonda. Asaagala. Naje gyembeera mu maka agatamukwata. Agako gateredde. Nsasula okulaba. Semwanga agako gateredde amaka. Gali fine nnyo. Laba okwekaza. Gali fine nnyo. Tetubimanyi. Lwakuba tusirika nze ntambala ntambadde era amaka ndi kugacube kuba ye kyali wange singa mukazi we ye mukwano gwange era singa n'agago ngaliko nze bampita Genevieve. Ngobera kugago. Kugago. Era kyamukisa mungi tasobola kubeera mukwano. Ate oyo nga mwagaza ki? Alondamu emikwano. Ate gy'alondamu gimugasa ki? Gitagasa n'asuula eri. Gimugasa ki? Nze Cube mukwano gwange mulwanirira. Ee obangako n'omukwano yadde mubi naye ng'asobola okubaawo nze Cube ne wensangwa ng'alwana n'omuntu. Tusooka kuba muntu oluvannyuma ne mubuuza Cube. Ate kiki naye nga tumaze essabo. Oyo ye Genevieve. Kati kino njagala nakyo kimugambe akadde konna afuluma. Kakati tagenda kufuluma. Oba tubaloga oba tubakuba oba tukola ki agenda kufumba. Tujja kulaba. Ate mugenda laba kino yetiisatiisa bali bakazi. Musajja mpale enywera miguwa tombulira. Ngende gwe ate obadde oddawo. Obuzibu muwetega bubi. Noonya ebikomera ebitaliiko mulamwa. Genda eri waggulu mu za apartment wetegereze. Nze mukwano nja kumukuba. Genda. Era ate era gye ndaga sangayo. Semwa. Eno enfuufu lwaki abagiteekamu ssente? Bano abasajja abakwata ebitaano. Nze ab'ekido. Ab'ekido be bagiteekamu ebintu. Bagisaponsalinga akasente kangi olina okufuna ky'osaponsalinga. Akava bw'oti mu nju ng'enfuufu yakwaniriza. Ate kuva mu nju ekuluma mu nju. Kaakagatto kawe kaakano nno mukazi w'ebweru ye yakampeereza. Kadde nsazeewo leero nkakube. Wamala n'ofuna omukazi. Babeerayo eyo ku bitimba. Bamulimba ki? Babeerayo ogamba abo nno bagamba akantu kali just gwe olina kuteekako data. Hello, hello, hello. Abo abaana babeera ne stress. Babako ssaawa binamba. Data baba na wa bwereere kati naawe olina okubeerako. Ate omwana weeyo kati omulaga nti nno oli serious. Communication. Kitegeera. Kiba kiggwa bulungi kati nabadde awo nga nteereddeko akagatto waliwo munne yabadde ajja n'akampeereza naye enfuufu tekali bulungi. Naye si kabi. Si kabi kalungi. Ekyo kikyo. Naye Ssemwanga. Okimanyi omanyi nze nkola research. Naye nze okukola research nga mu butuufu omuntu waali kwegamba omuntu yenna waali nga tewamuwa buzibu walabira omwezi n'enjuba tokategedde. Kanyinyonnyole bulungi nti omuntu kwegamba embeera gy'alimu oyinza okubeera awo nga weevuma nkulaba banno bakola kino gwe tekikutuukako. Omwana n'obeera ne munno n'avuga akamotoka gwe notulaali n'ogamba oba nnyina bisiraani lwaki sinze lwaki sinze oli n'agula akagatto akapya nze mukama kiki wankola ki nnyina bisiraani kati ebyo byonna byonna byetooloolera ku ngatto. Kati ebyo twavuddeyo dda nina kye njagala okukulaga. N'obeerawo nga weevuma kwegamba ng'olina embeera nga olaba abagagga bano babeera ne ssente naye gye bajja ssente ebintu biwanvu. Gwobeerawo n'ogamba Ssemwanga bano balina ssente naye nga mulina ebyammwe eka ebibawa ssente ebiriwa kitegeezezza nti mubirina. Kitegeezaako kugamba nti kati gwe oyinza okubeera awo ng'olina olina kwegamba olina ekintu ky'otasobola kwetuusaako naye ng'olina emirembe. Okitegeera nti nno oyinza obutasula mu ggoloofa naye mu kazigo ko k'obeeramu ng'ofuna emirembe. Kati waliwo embeera gye mbaddemu awo emabega nagikunyumizaako Ssemwanga. Eriwe ey'abakyala. Nga mwana buli kantu ke ŋŋambako kanvuma. Nga buli kagaane ne bwe mba kabuuzaako obubuuza nga kanvuma. Never sleep, never stop. As we shot from the top, we're gonna